apatuko mwavenu 17 janvier ya kati e mogunga na comine ya karicimbi oé inernaional communauté <laughs> nationale una bambi ya kama population ya mugunga iko par population à 18 quartiers à la ville de Goma. Il ne peut pas menacer ni Goma est en bas, mais il ne peut pas menacer. Je à la semaine, a pas de le 17 janvier. Quand je bombe, allé il y a pas M23, il n'y a pas de changement. Et donc, toute la ville de Goma est en danger. na we mwenye uko mabanga we mwenye uko murara we mwenye uko majengo kama mugunge kunaanguka bombe ituinterpele kama deja ville de goma iko menase na bateroriste ba m23 guvernema munapasha kufanya jitihada zote na kutafuta mambinu zote pourke imenase isese

bablessé bameenda u ku mahopitau za mville de goma na tungali tunachunga guvernement itwambie jusqu'à zakange o tutadéclarée gwa nategomukwano gwa fe atugobera iranga kujukiza anti subscribe aptet okuvaugwanga era democratic republic of congo eastern congo north kivu province ku kukyagenda maaso wakati wa wamae agegwanga erya drc agamanye dwanga fadak awamu nabayekera aba m 23 kuno kunokujagenda maaso eastern congo kumpi ne nekibuga goma kigambiwa ntio nako okukyagenda maaso era bomu zakasukidwa mubitundu ebyenjawulo kumpi n'ekibuga goma amawulire okuva mu drc kigambibwa nti bomu ezimu zakasukidwa mukitundu ekya mugunga era kigambibwa nti amayumba gabantu gasanyewo era mulimu nabantu abakafiriddemu ate abalalabo bafuna ebisago akati ebisosonkole ebyabomu zino birabidwako nga banansi ba demcrati bic o congo nadala abo abali mukumpi nekibugaga a bavude nbatabukira gavmenti nga basitudde ebisosonkole bino ebyabomu zino ezigendamaona zikasukibwa abajasi abaf kakati abatuze bano balaze obutali bumativu nga babuuza gavmenti nga bagamba nti gavment yinza etyo tukola ekintu kino ka bomu bwe ziti ate nga zikosa abantu aba bulijjo amaje aga fa nga gegatibwako amaje aga awamu nabayekera abaf bagenda masokubnbakoraganaokubanabarwanyisa abayekera abam23 wabula kigambibwa nti bano balimkozesa drn okasuka bom wabula kigambibwa nti zino zigendamsokubnazisanyaw abantu ababulijo ekifo kyokuba n ezbaykera abam23 akati

Sukiwa.

bfunokusomozebwa okwenjawulo abazade baweabanabbazadewbakafirde t abantu bongee okua kubyao bino ebyenjawulo abom zino ezikasukibwa maje gano agaemcrati i congo rn ezigendana zikasukabom kigambibwa nti bazigura ku bachina era kigambiwa nti ezozirikozesbwa okanzisanyabke amawulire okuva mu democratic republic of congo kigambibwa nti ensobi erimukolebwa abajasi aba fadak ate ne bakuba bomu mu bantu bano aba bulijo era bebabisinza okubanga bakosebwa mu dimocratic republic of congo tebuvuddeko abayekera ba m 23 bavuddeyo nebajukiza gavument ya drc nebagamba nti singa tekkiriza kuteesa n'abayeekera bano bo tebajja kuwanika jagenamaaso nokubanga barwanagana ne purezident weggwanga lino erya democratic republic of congo mu interview yavuddeyo nagamba nti tewali lunaku nolumu yadde ne sekond nemu lwajukiriza okutesa nabayekera bano abam23 era nasaba international community okuteka sanctions kugwanga eryalwanda nbayekera bano aba emu 203 yalemeddeko nagamba nti tajja kutesa nbayekera bano ab tajja kukola byebagala ate nabo nebalemerako nebagamba nti tebajja kukiriza nkola ndala wabanga president aganya okuteesa nabo kyebajja okukola kwekusigala nga bagenda masono kubanga don't forget to subscribe